Kale, ensonga z'obwakabaka zongedde okubeera nga zigenda wala. Abantu ate kati social media nabagamba bo baliwo kwambalagana na buli muntu aleeta oluvenge ku internet. Azilonga azo omuntu na kyaleeseewo bo nga bakwambalira. Babadde ku mayega kalalo lutambi lwakyuseemu lwagenze ku Pastor Samuel Kakande oba gomuyita Nabbi Samuel Kakande. Ono nga byavudde wa. Oluvannyuma lw'akabaka okulabika mu public nga mulwadde muyi ng'embeera gyali tetegerekeka, kya abantu baasaanuuka ne balandika okwogera ebigambo biyitirivu nnyo nga bera so concerned ku lwaki kabaka ali mu mbeera eyo. Mu kaseera ke kamu, akatambi ka Nabbi Samuel Kakande nako ne bakata, nkakasa ba ministry bakatadde ng'omukulu ono a professoringa gwatayogedde. But abantu bakireetinze ku mbeera eriwo ya professoringa ku omuntu omunene ng'omuntu oyo kabaka yabyogedde mu luzungu, that person is a king, omwaka guno ayinza okufa. Akatambi ka Pastor Samuel akasaasaana aka professoringa, professoringa mu Luganda kyeki, akawa obwannabbi, akawa obunabbi ku kabaka gwalaba mbu agenda okufa, katanudde abantu era bangi obedda buli akateekayo nga amuvuma nga bawoza kimu toddamu kwogera bigambo bikyamu kabaka waffe. Guno nno si gwe gusoose abasumba bano enjeganga zino bwe ziggwawo mu nsi ne bakomya ebintu bibazze nga boogera. For example, Pastor Igo Katonda bakufuma okwo kuwedde yali mu kyaki yomu n'agamba nti waliwo ennyonjala begenda okugwa gye bujja. Ekigambo yakyogera emyezi eki ebiri kwezatu enyonyi Ethiopian Airways n'egwa. Ne bakomyawo akatambi k'omusajja nga professoringa ennyonyi nti ejja kugwa. Era ennyonyi ya Ethiopia yagwa aleeta abantu bayitirivu nnyo, mwagimanya. Awo ne tuvaawo. Waliwo ono omusajja amuonoonoono owazzawo ministries Pastor Ambonye naye azze ng'alabikira mu scandals ez'enjawulo ng'agamba a professoringa nze ndaba guuni agenda kuwangula akalomako okujja. Nayo bizenga byapeninga. Jeremiah, basumba bangi bazenga boogera ebintu ebyefaanaanyiza kwa Kakande byayogedde. Kakande yabagambye nti alaba kabaka, alaba omuntu w'amaanyi mu ggwanga ng'omuntu oyo mukulembeze wa byannono, kabaka, a king, gw'atunuulira ng'agenda kufa. Naye awunzika asaba Katonda abasaasire kabaka oyo aleme kufa, agira akyamukuumakuumako. Okitegedde? Akatambi kano kaafulumye mu kaseera nga kabaka embeera gyali mu si nnungi, ng'abantu bali ku social media bakasuka omuliro, buli muntu ayogera ki n'ayogera ki ku Facebook, ku YouTube n'awasigadde, n'akatambi k'omukulu ono Kakande mwe kaafulumidde ng'alaalika okufa kwa kabaka, alaalika okufa kw'omuntu w'amaanyi mu ggwanga, naye ng'awunzika asaba Katonda atuyambe omuntu oyo asigale ng'akyali mulamu. Era kino bo bamanyi ku social media tebakulinda, bakutandikirawo. Era naye bamutandikiddewo nga bamubuuza wajja jjo obuyinza oprofesayinga ku bantu ng'abo. Naye munange bote bawona musango bana basajja beyita basajja ba Katonda, of course bwe bagamba nti sibalina sibinaako mitwe na magulu, bagamba basajja ba Katonda. So bwe badda mu chakiza bina profesayinga ebintu bino balina eddembe lyabyo okubyogera. Alimu okumwambala yakinajjawo kyeyayogedde mulina okusababuza bisaala omusajja n'atafa, oba okitegedde byayogedde bitatuukirira. Otherwise kandi ekiba kimutunda olwe mukasaasaanya nti omusajja yalagula okufa kwa kabaka, tumulabe embeera gyali mu si nnungi, oba okitegeera? Kisoba abasajja bano kano kalangulire mwaka mukubiri na mwami Kakande Nabbi Samuel, era abantu bagenda okuyiwa omukyakya wa professoringeko munaabawulira, oba okitegeera? Kale nno kyekyo kiri Uganda, mama nnyabo omwana yakiyimba naye nga mmaze watuufu. Fe we tuli buli ekijja tujja kimira eddembe we liri lingi nnyo muli baddembe bulimu okwagala kyakola ki kyayagala. So that is it. Kakande naye kati bamufuukidde ekizibu ku social media ku lw'okuba nti yaprofesayinga okufa kwa kabaka. Akatambi kali okasaasaana nga binyeebwa, buli mwaka funa yakagaba, buli mwaka funa yakagaba, naye buli akalisiivinga ng'atabukira Kakande, lwaki ogera kabaka ekigambo bwe kiti, lwaki okola bw'oti? Kale nze wasoma nno.